Ocho nkwaniriza kwa NBS amasenge je vyani India badacha nonyangola vyani indi lero butanyumyamo naye bwechicho bwechiri lunaku lwa abakozi oyino kulutegero bulungi zenjagala nnyo aya eriyemwe gama nti omuntu musasule nganga nentu yezete zinakala eyo njagala nnyo daku lunaku lwa abakozi abantu mbasasule nganga nentu yezawe tezinakala kale nkwaniriza nze zambari plus omukasa katandike bwetuti nga amawulire bwegali. Sipiika wa Palamenti Annet Anita Anita Among acoomedde bakyerupe nti kikafuuwe okusiba ku Africa emize gyebikukujju era nawera nakomba ne kutaka nti tebajja kukiriza kutisibwatisibwa. Sipiika asinzidde mu lukungaana olwetabiddwamu ababaka aba Palamenti okuva okusemazinga mu ddugavu Africa olukwata kunsonga za kano okukuuma enono nabo nebakakasa nti byonna ebikolebwa mukadde kano byakwongera kunyigiriza omwana w'omuddugavu. Katubikulage. Mulukungaana lw'abaka ba Palamenti ba mawanga ga Afrika oluyindidde entebe mu Wakiso, omukubiriza wa Palamenti ya kuno akiikiriddwa Minisita wa guno naguli Justin Kasule Lumumba tabadde na bigambo biwoma eri bakyerupe baalumiriza okukakaatika ku baddugavu empisa envundu na ddala omukwano gw'ebikukujju kyagamba nti kikafuuwe okubikkiriza. Agambye yadde wabeerawo okutisibwatisibwa okuva eri ensi z'abazungu tusigale nga tuli bagumu tukolere wamu. Obugagga bwe tulina naddala obwettaka ng'Abafrika tubuteekemu nnyo essira okulaba nti tukozesa ekyo okusinga okukkiriza n'olumu ssente obuyambi bwe batuwa naye nga bugirako ebyo ebityoboola ennono zaffe. Sipiika Among okutuuka okukaayuukira bamagulu meeru entabwe evudde ku ggwanga lya Bungereza okumukaliga obutalinyako Bungereza nga yakaligiddwa n'abadde ba minisita Mary Goethe Kitutu ne Agnes Nandutu nga bano balangibwa buli yaake n'obukenuzi nti beenyigira mu kuwuttanya amabaati g'abawejjere ab'ekkalamojja. Buli lwe tugenda okusaba ssente nazo zijjirako obukwakulizo olumu obutakwatagana na nkola yaffe nano yaffe ng'abaddugavu. Nalabye boogera ku sanctions ku Sipiika ne baminisita abalala naye bagambye nti baba sanctions ku lw'obuli bw'enguzi naye ebbanja baminisita bakyali mu kkooti. So ndoza kibadde premature. No kati fena tukiraba tusomera nankane ebaruwa ebaruwa mu baasa tumanyi nti bamu sanctioning kubanga twayisako ebaga lino lyanti homosexuality ebyobeera ku interferinga ne sovereignty. Waddenga babaka mu Palamenti za kuno bakakasanga babatawagira buli yake bagamba nti sibakukkiriza bazungu kutyobola nnono n'ekitiibwa ky'amaka nti era baakubaga etteeka eryawamu eririna okukuuma amaka n'ennono. Etteeka lyonna lye tukola libeera yaffe bannayuganda. Aga mawanga gasobola okukola amateeka gaabwe naye nga batuleke tukole amawanga etteeka zaffe. Bino byonna bituukiddwako mu lukungaana olwetabiddwamu ababaka ba Palamenti okuva mu mawanga ga Afrika oluyindidde entebe nga lwetooloolera ku mulamwa ogw'okukuuma amaka n'ennono. Amawanga g'abakyerupe ssaako ebitongole by'ensi yonna okuli banka y'ensi yonna World Bank n'ebitongole ebirala bizze biteeka akazito ku mawanga n'abakulembeze ab'enjawulo abalengezezza kye bayita eddembe ly'obuntu n'obulyake Abafirika kye bakakasa nti byakwerimbikamu banoonya kimu kutumbula mize gya busiazi gye batasobola kugumiikiriza. Adam Mayambala, Julius Kitone, NBS, Amasengeje.